Egwanga lya guddemu akati abaga kulokubirirwa sabbiiti eno oluvannyuma lw'abatebelezebwa okuba abayeekera ba ADF okuzindukiriza abalambuzi Abangereza babiri ne babatta wamu ne munnayuganda eyabadde avuga mmotoka y'abalambuzi. Okumanya bano baakozesezza akaseera okutuukiriza kigendererwa kyabwe bakkakkanye ne ku mmotoka abalambuzi mwe badde batambulira naye ne bagiteekera omuliro bw'etyo n'ebengeya. Ekiwandiiko ekyafulumiziddwa mukulembeze eggwanga yasabye ebitongole by'ebyokwerinda okulaba nga bafeffetta abatujju bano abasabalambuze. Kyokka baba mu ku bannayuganda abagamba nti ebigambo bya pulezidenti buli omu yabimanyira kuba ti wali kyanjawulo kikolebwawo era bikoma mu bigambo. Abantu babiri bateekwa okubeera kwesyone. Ekisookera ddala government has to answer. Naye ebiseera ebisinga ekintu kino ebe emanyirwa ki kibage kigenda kubeerawo. Two, olwaleero security budget eri classified. Yomuli dachike fune nyongereza. Ate yote lina akokomo. Kosange gwanga, ebintu ebyo, mungeri eye nyingiza ye gwanga, nentambula yensi ya fe, gabwe tambula. Nadala mbyo kwerinda. Kubanga security, yefuga buli kintu kyonna. Bagamba nti ekyatuusiddwa ku balambuzi bano tekiraga kifaananyi kirungi mu mawanga g'ebweru. Ebyobulambuzi kimu ku bigatta ku nnyingiza eggwanga lino wabula ebibalo biraga nti abalambuzi abava ebweru be basinga okwettanira ebyobulambuzi bya Uganda. Wabula ddyeggye ly'eggwanga wansi wa ssekamuwaaliyo Brigadier Felix Kulaije olunaku lweggulo yategeezezza nga ebayungudde abawanvu n'abampi era nga bamaze okwebungulula ekitundu kyonna eky'ekkumiro ly'ebisolo erya Queen Elizabeth National Park okulaba nga bafeffetta abajambula bano. No. I don't know what to do. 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 I don't Felix Kulaije ayina kusigalanga. Tajja kwogera bwogezi bibye bwogere bituufu kubanga naye ayinza okubanga bwafu butukeeri ne bamuga agenda oyogere ku nsonga eno tekibaako na kunoonyereza aye temupapanga kuvaayo kwogera na nsonga. Abantu ne bajja ne bookya essomero ekaseesa awo naye ng'eyo sisitimu weeri piso waali diso waali diso waali RDC waali deputy RDC waali bonna bakola omulimu gumu gwa kukuuma munnayuganda oyo gwe baayokezza n'oyo gwe baakubye amasasi. Kaakati abo bonna abantu ne bakola emirimu egy'ebyokwerinda aduyi n'abayitako najja n'akola obulabe ku muntu akuumibwa ne babulwa lipoota entuufu ku muntu oyo abumba nabagobadda singa nze pulezidenti. Olwaleero omudaala gavumenti ya Uganda gwetunda ku katale k'ensi yonna kikyekoledde bannayuganda eyogera byakwerinda. Kati olwaleero oli aba amaze okufungula engoye okulaga nti ebyokwerinda byoyogerako bya muzannyo bya bulimba. Ebyokwerinda bya wano ekyamazima babimalidde nnyo ku bannansi abaagala okukyusa obuyinza. Kyokka bo bannayuganda batadde gavumenti ku nninga ennyonnyole abajambula bano gye bayise okutuuka okuzinduukiriza abalambuzi bano ate nga kimanyiddwa bulungi nti amakumiro g'ebisolo gakuumibwa magye. Bano abamu bakitadde ku bunafu bwa gavumenti okunafuya obukulembeze bwa LC nti kuba bukola kinene nnyo okukuuma obutebenkevu mu bitundu. Kubanga nze kubuulidde nti bajja babikola eno bakuba bannansi amasasi ne abantu ne bafa. And government nega abananga amakitalo n'ekitalo ddala president aweereza obukadde 10 amabugo naye ng'obulamu bukozeeki ng'obulamu buweddewo. LC zaasooka engeri gye zaali zikola emirimu nga gavumenti tennanafuya buweereza bwaloko kanso kyokka kyokka ekyo kimala teweetaagana kugenda kuleeta nnyonyi ya mulasa wano teweetaagana kutwala miigi yaki. Kiyamani amanya abantu abali ku kyalo. Lyo eggwanga lya Bungereza lirabudde bannansi baalyo okulya kamanye ng'akoza n'owebbwa era bannansi bano basabiddwa okusala ku ntambula zaabwe wano mu Uganda. Wetwogerera nga gavumenti eri mu nteekateeka ezoogerezgana n'eggwanga lya Bungereza okulaba engeri gye banaabakwasaamu emirambo gy'abantu baabwe. Kinajjukirwa gye buvuddeko abayeekera be bamu abateeberezebwa okuba ba ADF baalumba essomero lya Lubiriha Mpondwe Secondary School e Kasese ne balyokya ssaako n'okutta abamu ku bayizi
musomero lino wabula mukulembeze gwanga bweri ayogira keri gwanga jibuvuddeko yategezanga bamukubayekera balumbe somero lya lubiri ha secondary school mpondwe bwe battibwe jeri ayo PDF Chienji Moses Delta TV amasukuru.